Mukutana. Mikono nga sijiraba. Tugende maso. Waluwe ya zeno nyangowe. Mbaga lanyo banana. Abalungi abanyumirwa embozi ennungi ziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing no tebowa yonna eyo gy'oba oli kubanga nange mbeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Edira Chima so mipano gyaffe mwana abali mu diaspora ky'oba okola Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubira wa mabaluwa gemba kusomede. Bakutera ko mziki ogwa kabi. Olugambo lwe Uganda. Bubino kwa. Ha, ono ya yombye nani. Ono ya lwanyi nani. Ono ya fungidwa. Ono vamuchaye. Byonna obisanga koko. So my dear, just subscribe. Obereko ku Uganda lifestyle. Nze Rebecca Jingo.